bannabuddu beebatuukirizza enjogera egamba nti owaamanya kubya gw'okutte ng'enjogera eyo yeeyolese lubona ku bibadde ku kisaawo ekitende wakati ng'empala bweggalawoempaka z'amasaza ga buganda buddw egudde kiyiifuyiifu ku bannaabwe abeebuweekula ne babakomerera eggoluzi bbiri ku kiyiso ky'engege awatabadde na kuswala kwonna kubanga ne magulu nnyonda abaddewo ng'okutwakunkumula mbaddesirabanga ku ssanyu lyamu kuuma ddamula naye lino lyeyulise lubona mu kaseera nga buddu efuna ggoolo ya ye ey'okubiri ekintu ekitunuzza bannabuweekula empwangaling'embwesudde eggumba kubanga kati we bakitegeeredde nti ebintu bivudde mbwa weeyotera ne biddagonja waakalira gwabadde mazigagennyini nga buddu bagikwasa ekikopo baddu bakubirizza bannaabwe abeebuweekula okkeerako ku mpaka z'omulundi oguddako ennyimba zituku bye biri n'empale zigwa nga kati ze ziri ku mimwa gy'abannabuddu okwetooloola ekibuga masakakko ne uganda yonna okutwaliza awamu —ja radio uganda noku ticktok